Duka kusheno kasafu bategesi. Loni aliwali andaba. Obusungu bwalina leero natazaawo tegeka show abayimbi ne balwawo okujja. Tekewa nesi. Kasita balwawo bano nga balala be banywa. Kimusalirawa. Yaba akola. Okakasa. Kimusa chupe za abayimbi wano zimanyi. Yaba. Wayambadde omuzigo. Kimuna waya katuyite muliro tulabe. Ani asomoka. Siriwa nakola. Obugato bw'amasando olinga agenda okuzannya gongofu. Ase olekera awo bantu twaniriza abantu kati sho amaanyi banna abaze abasama saagala kyogera siggwayo byomukadde yakinzivunduliraawo bannange bantume wano baba omwana ng'omulya boyiro katono tayinza kubanga alina osanga abantu abanene nga tebalina ssente nabo omwana modo gawunu embeeza gwali n'amakumba ogalaba n'esente zaapulo amakumba ogalaba otosiima oikamali naye abanene nga tekuyina ekiki supermodo era bw'akyunga ati bamanya akyusi amasama abazze bawane ono sikadde amasimu ono omwana agaani amwogeddeko gyava tabanyoolaba alo kumale kujjaba saisogolagwa mwana gwala Diamond Platnumz kati abasajja bagala full lips mukyalo omuli emimwa obanga anywa ekipuuli namwe abakyala bagala makeup olabira kunyoko olinga ddami kola wekka nze kankudabe ate okusa omuyite tuli babiri gwanyaganga ogwe music sima wanywedde ennyama kwata mwana ayasabye oluyimba ali kumulamwa uduka ekiwaba obadde okyagamba ssebo abasama baabo banirize balina ssente tuwedde tuli kumeekaapo n'omusama malukumuwani saalongo seggwanga yemasaka mwana alinyidde twataase koko ogendawo ng'oyagala layini amala kuzza mbirala yafuluma mwaka ki kwaliko sente meka amaanyi ameka obadde obisobole kyensaba onaakikola wangi maluko omubwakola sasa okula maluko omuseggwanga yaffe oyo yasigala emasaka alina amaanyi g'ekisajja nga amasaka yonna ani maluko wagalabira wange oli musajja akuba nesama wagalabira wange oli musajja bandaga akatambike zafuluma nodoze zakuluma oyo omumanyi sokuganiriza abantu badde okusagala kuyimba tubeebaza basebo ne banyamwe balinnya okutwagala kyolaba wano emuzijjeewo bagamba nti kuleeta masaka talent anti banoonya talent abakulu abo abakulu aba swamidi wono wano mbalaba banoonya talent gwe bwoba olina talent weewandiise kozi mutwalo sokolindeko wazino omwibi agenda kuyimba abantu abali mu ordinary lwaki obabonyabo ne bajja obutebe bubwe batuule babiri bannanga abali mu ordinary abakuumya abo baleke basembere kubanga ku mukazi nga mukyotala naye ngaali baleke basembere eno tunyumire obudde bugenze mukazi mweru naye omulengera mu nzikiza ekyazaaki bana ensimbi jeno katawulo lweta abantu batuule eno lwaki obadde okyaniriza abantu yes tubanirizaako nyo mwenna abakulu aba Penta Classic Motel babano panna obadde oli Arsenal boy okay ate no kwetwogera yajja wano kati Penta yinwa bweti bwetulula muwogane kungulu gyebalaga Penta Classic Motel mwe balinnya okutwaga kati teekako n'essabo ly'abataza agwesirika amanyi ali alina essabo n'amayembo twaniriza abaganga baguze tebo G-Trends omukyalo omulaba ali mukana akabiri G-Trends zisasa okulaba nnyabo akabiri ke bayita batya sokojje that hair kwogere mu luzungu that hair is hair not hair mukago hair era ne wana ali mu mpewo twaniriza abakulu abatuguzeeko emmeeza
Trends. Yes. Wewe ni nyo kutwagala. Amakulu bano wano tunakirizawo dda wano sooka omalirize wano ayambadde yero olusiru nange ndaba wali mudduka mu munnange. Okay, tumazeewo Black Queen. Black Queen. Black Queens. Queens. Omulamu bakululo. Black Queen wali nyo kutwagala. Ate nga tumwogerako bwatukwata mugagga kwalina okuva. Akuterayo n'akagalo. Akaliwa. Naawe gewe. Kakati nno bano abakulu bafoloti 1999 basangiwa wali mu kizungu abo babyanja basasudde miliyoni kaawa akalungi ennyo bwe ng'oyagala kaawa yasookera ddala oli lino yikaapa Sports Club. Manager mukoleseewa bakadeideyi bebazze Subantu bantu bazitiibwa. Manager mukoleseewa wamma Sports Club mwe bakukujja kwajiddeko ne rasita yabakumi n'emiti ati kati oyo awunya engatto ajijjamawo temuvaawo teri muniga atawunya ngatto bakaba kakodyo buli muniga era togijjamulasi naye bali magezi yetanywa abeerawo okubalagirira otomera yetanywa abo bebanywa yabeerawo kakwakola anywa omuti gumu nga gulimu kuleti nyeza bbiya tugende tuwandirindaku abaca aliwa nange Maya Collection and Royal Touch on the spa massage masaka massage njagala mu masaji wasika kimu bode to bode baana banyarwanda bebawa massage balina bode to bode nzoka engikuweemu olesesero akambeera akabi kalimu tokoyaniriza abantu tulete omuyimbi ayimbe twagembesiseda bannanga abakulu abali eyo mu bate bonna bajja eno bayingire ekintu kigire Maddox agende okujja wano nga buli omu asobola okumulaba bulungi nnyo naye baaba oli musiru sorry nedda okuba mu memory card okimanyi nti omuntu bw'abeera alagamba laba akabinda ku stage naye nti omuntu bw'abeera eri agamba nti kamaadi yakoze n'omuwala ezo kati z'abawala linda owala no sokoje era bwe tubanga singa tubadde ku ssomero bandigambe nti ennene neno entono noba obugulu obulina emikono wagambye agala kuyimba yimba sebonsi batulaba kunepima twalike gwokolola gwokifuba oba oyimba yimba tulina ayimbe kati ngenda kuyimbira basi oyagala kuyimba yimba taata naawe ojja kuyimba tekikyayimba sebo ayimba taata kale yimbira abantu bw'oba nayimba nja kuyimba oba toyimbe wiclose yimba ngenda kujja akabi kali mukulwa seggwanga aliwa jangu watugire tubeerewo tajja kutugirako otukineko weka buyimbe sebo babiri sibalinaako buzibu balaze vidiyo yawo nga kuwali naye ng'olinga naawe lidia jasmine mwenda muli bameekaapu yimba kona tukuba oluwudu ng'ekisi tugende ffe tuli bakadde yimba zo dansa okirozina nyongeramu amaani
Just remember him when you came back. Or you did the way. He was a young Kanfunaka. And I said, John. Oh, I'm going to the country was one. I am putting. No woman, no what? I am putting one. Come enter baby to vow. Nakomokazinga. No, you ogenda mu toyi olaga niba nangi abakazi bawe nokuchoma nta ya omola nebo mama ngotama sini wana goyimba buli muntu ovuma muvume muvumye kipano kwe togenda mu toyi ekusawa eyo gyoboyogereddemu isaba zirozi na tofuka nenyo serious kunkanga baba kataza kino zotu kugamba nku wazelo shengenze odanza mukomoza peku toyingira luyimba lwa leka okubala bandi madokusuwali edwedizaze nayo temugamba ndeyaze abandi kiki omusajja omulanze eki katokalanamu leka nyimbe madokisajja atukuba omuziki siwe kiri naye kataza oli muloko omukazi nga nayogera mungi oli nga akanga bwete simayinga kuba nkufunye bwengenda okuleeta kuba gwe boyfriend kaka tugenda kukola mukoki kayimba nyimbiremu omukazi omulungi sijekwatamugasinyo saagala sente nonye gwe kata kayimba kaleke kakayimba kaleke dijje kagende saagala sente n'abakazi abayagala kiki akumanya oli zonompa sente njagala kuba ojja wanompa sente akumanya oli mulalu tompa mimwazesire njasa nyanza akamwa kakunyanga enkwawo pulo kandeke madokisayimbe oba busaze akutatabi mwana wabandi agwendezibuganda kansokeno ne sente songompezere zino kuba ezo wano omukazi omulala ona alabika alemeddeyo taliwense kumanyi anabika nedda saagala gwe gifuti kiki ate obwakugulumabe abakyayina bebazaala pulo ambuki yimba ne mukazi wo aliwa nja kukuba naawe kyaye ntebe y'abaana mukazi ki wati wakitebe abakazi bebeeko botafogo nedda ssebo kusiri wa lupanga sokozeyo akayimba abadde akwegwanyiza wala gwendabye aliwa
check microphone one two. Kashaka tolegede kyatweso olwaliro. Wazanya okutegeeza. Lwajja kuba mukaka. Ekireebe ky'Uganda nga juno omukwano gutagambika. Sebo, yabikisa abakojayo mwana wa DJ wa Maddox Ansoko. Oli DJ ekinogo omutwe. Kati twaleeta omuloye mukazi gwe nemwolerako. Oyo mukazi wange ate bagane nkola enjala. Check microphone one two. Kashaka tolegede kyatweso olwaliro. Wazanya okutegeeza. Lwajja kuba kuna ekusoma 19. Ezireta jama. Jama yali musama. Wajjudde omukwano gutagambika. Yagala wekkayi. Wata jama yatandika okwetereza. Mpola. Ayina ekyalo kiwala kyalumba. Akaviiri akasaze kyekyo. N'alyoka yegezamu katono nnyo. Nga bwe kinaabeera wabula. Lwaki jama yatandika okusumula mpola. Amapeesa g'essaati. Emukulimu. Njagala okulaba amakudde. Mweliro manje kila musoro tekama makodo oli musimu. Ate ngogeredde no bbali. Jama yatandika okwejjamu essaati. Mpola bambi. Njagala wekkaanyi. Gigiremu ddala ssebo. Bw'atyo yatandika okwegezaamu n'asanga mwana omuwala n'amukwata omutwe. Bw'atyo n'amunywegera Sseruganda yegezaamu ng'ali mu nnyo ye. Olulimi nga luwanvu. Bw'atyo yatandika okwegezaamu. Bwe yava ku mimwa n'alyoka akkirira. Mwene yalwasa baba. Alyoka agikirira. Omulundi gumu, emirundi ebiri. Edda ssebo gwali gumu. Gyali era. Kati kola bwoti. Naawe gyamunyimbirire mu firimu. Kwata dawali. Funa akayimba akadduka kitokee manager Maddox ali wanajatu. Linda kwa twena muweno bossman. Sebo eno yensinga second emu. Genda wali nange nyimbirire mu firimu. Funa akapapa. Maddox ayinza okudduka. Oyinza okunoonya agenzi baseeyo. Sebo nyimbirire mu firimu. Nogwo omutu. Wawezeyo. Tekayo. Wudu yangu akali kali mukulo. Chacho. Lunatwaliro. Twali ku Chomazi. Alligator. Holonetic movie. Ufana na hola. Sawa gonya. Kila vuka gonya. Holonetic movie. Gonya kicho. Neka. Wani. Jalolu bana yasama ruba. Pause. Vije yali afunyemu olubuto baluti. Tuyao. Wani. Muri. Yegenda. Kati yafuka zike. Labe zike. Kingi Kongo. Labalamu. Yali nisaze. Ezike kazi neligenda. Laba mukwano. Ezike neligya. Laba zike kazi. Bela mukwano. Soko muli emimwa. Ezike sanje emimwa. Labalamu. Katumukire. Laba mukwano. Mubi. Nawunyako. Yawunye. Fulo.